mikwano gyange abatula mu mwase mutya, mwebale emirimu, mwebale kola, mwebale kutambuza. Olwaleero sente mu bantu abasuubula ebintu okubijja ebweru sente zikendedde, ate abantu abasuubulira mu Kampala wano ate bo sente ne bazifuna. Lwaki ab'omu Kampala bafunye sente? Ekibaleetedde oba ab'omu Kampala oba mu Uganda ki ekibafunyisiza sente? Nti omuntu bw'atabala bulungi lugendo olwo, oluusi osigala ng'olaba ng'afuna, naye nga sente ezikozesebwa mu kutambula n'okutambuza ebyamaguzi by'oba oleeta nnyingi nnyo, nga zikulekerawo kantu katono nnyo n'ofuuka obufuusa omuntu anoonya ekitiibwa. Wetuuse emyaka gye tulina kaakati, tetukyali bantu banoonya bitiibwa. Ebitiibwa obifuna olina ky'okoze. Ekisinga obukulu olwaleero, tubeera tutya ne sente mu nsawo? Oyinza okuba ggwe nga tripu gy'okola eyo tekyakuwa sente, naye nga gw'ogiremeddeko kubanga abantu balina okutunuulira ng'okola tripu eyo, n'ogenda eggwanzu n'okomawo. Naye oli bwakubuuza nti tripu eno yonna gy'okoze ng'oggyeeko omusolo, oggyeeko byonna byonna, evuddeko amagoba ga sente mmeka, nga tosobola kuzanja. Buli lw'obeera ku mulimu ogw'ekika ekyo, kagubeere ng'otudde mu akeedi, kakibeere ng'olina awantu w'okolera, naye nga ddala otandika okwetegereza bw'oti amagoba tokyagalaba, essaawa eba etuuse osiibule omulimu ogwo. Essaawa etuuse onoonye ekintu ky'osobola okukola ng'ekintu ekyo omanyi nti oluvannyuma lw'omwezi oba oluvannyuma lw'omwaka naawe ojja kutuulawo ogambe nti amagoba gange ge nafuna gaali bwe gati era ge gano ge nnina. Buli lw'olaba nti embeera gy'olimu oba embeera gy'otambuliramu tekuyamba kuzimba kintu ekyo, kitegeeza nti togenda kutuuka waawe oyagala. Bizinesi ezisinga olwaleero zisigaddeko otugoba tutono nnyo. Ky'ova olaba nti ate bizinesi endala n'amagoba tegakyaliko, wabula afuuse commission. Afuuse commission ng'okolera bukolezi, oli omutandisi waakyo. Abantu abali mu airtime munanjulira, abantu abali mu bintu bingi nnyo by'otakyafunako magoba kiyitibwa magoba, wabula ng'ofuna commission. Ng'obungi bwa sente z'ogenda okufuna bugenda kusinziira ku bungi bw'ebintu by'otunze. Jjukira bw'otuuka awo oba tokyalina na mukisa. Olaba juuzi aba airtime bwe baayongeza n'abantu ne batandika okwongeza eno, abantu beekubira enduulu nti baba naba airtime batwongeza. So nga ate tebawaabira oli omukulu, bawaabira ono ow'okukyalo. Njagala omanye nti tunuulira omulimu gwo olaba omulimu guno gusobola okuvaamu sente. Bwe guba tekuvaamu sente, tunuulira ate omulimu omulala. Tofaayo ku bya kitiibwa, kiyinza okuba nga ogwo omulimu gw'ogenda okukola gusobola okuviiramu sente. Tulina abantu wano abakoze emirimu nga mirimu gya lusaabu naye nga bafunyemu sente. Nina mukadde wange Muzeeyi Katayira ali awo e Kibuya awo, akoze sente naye nga omulimu gulinga gwa lusaabu. Nina bakadde bange bangi nnyo wano mu kibuga naye nga sente bazikoze ddala mu bungi naye ng'omulimu gwakola tosobola kugwetegereza bulungi kugusuubira nti n'oguvaamu sente. Naye singa otunuulira weyali omwaka oguwedde ne waali omwaka guno, ogenda okulaba nga ddala sente azifunye. Buli lw'olaba omulimu nga gutandise okuvuga gukutwala mu kufiirwa, zuukuka, kubanga bw'otazuukuka mangu kapito agenda. Manyi nti olina ky'oggyeemu. Nkwagaliza olunaku olulungi. Siiba bulungi.